Mwanje cha kwanzi. Amina. Hallelujah. Tubagala nyo. Nenga te waluwa singo kubagala. Bamuita Yesu Kristo. Bamuita ani? Yesu Kristo. Yesu Kristo. E aja na tufirira ebibili yafe. Yetuwa tuli mu kifo kino olwa leero. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Yesu engaleza amani. Hey, petuli babulizi ba njiri. Tubulira njiri awantu wonna wonna. So, tusanyuse nyo tuze ekyakwanzi. Nina kwaniriza ne timu ya feyona jetuze nao. Wadeba chetereza mkatini. Nenga webetereza nga webajja. Nina kubako ebigambo bimpi mpibi njogira ko. Oluvanyuma tweyanjule fenna. Amina. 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 Waluwa buntu. Ebintu byetusitudde byetugenda okugabanako nammwe olwaleero y'ensonga ennene etupesi wano olunaku olwaleero. Amina. Waliwo ekitabo oba mwena mukimanyi bakiyita Bayibuli. Bakiyita ki? Bayibuli. Egamba mu Yokaana olunyiri olwokusatu. Yokaana satu essuula eyokusatu. Olunyiri olwokusatu essuula eyokusatu. Kamba somerayo katini. Awo tugende mu maaso. Bayibuli egamba Yesu n'amuddamu nti, ddala mbagamba nti okuggyako ng'omuntu azaaliddwa omulundi omulala tasobola kulaba bwakabaka bwa Katonda. Twebaza Mukama nti twazaalibwa omulundi ogwokola ki? Ogwasooka. Maama baffe batuzaala. Era weetuli wano ndaba abaana bayitirivu bangi. Amina. Naye waliwo okuzaalibwa ate okulala. Amina. Kuno okuzaalibwa si kwa muntu, kuno okuzaalibwa kwa Katonda. Amina. Era Bayibuli egamba nti ngo okuggyako ng'ozaaliddwa ogwokubiri tosobola kukola ki? Kuyingira bwakabaka bwa Katonda. Kati buno obwakabaka obw'ensi tubuvaamu, era ojja kusanga nti gundi omu bamuziika wali omamu alina we yagenda awalala. Kati ng'ovudde wano waliwo w'ogenda awalala. Kubira Yesu engalo ez'amaanyi. Awendi we ngamba nti okuzaalibwa okwokubiri ozaalibwa ki ogwokubiri? Okuzaalibwa okwokubiri okkiriza ono omusajja gwe nkwanjulira olwaleero. Kira okuvaaleeroezemulamu bwange omukozi wange lwanika amayina gange kitabo ky'abalamu ayi Yesu nkusaba bw'oba otwala abantu bo nange otwale nkukkiriza era ndokose era ndi mwana wa Katonda okuva n'olunaku olwaleero njatudde n'akamwa kange mu linnya lya Yesu. Amina. Beyansisa nnyo mwebali nnyo. Amina. Bameka ng'okikoze omulundi ogusooka? Ogamba gwe mulundi gwange ogusoose nze okikola okwatula esaala ng'eyo gye bava okunja tuza saawa eno bugwa abaaniko mukono weka. Mwena mwali mugyatuddeko esaala ng'eyo? Twebaza Katonda. Kaakati twebaza Mukama kuba tuli ku kyalo kino oba ku kitundu kino tubasanyukidde mweno balaba. Amina. Tuva Campus Farm New Life Gold Center Church tuli baweereza na tuli balokole. Amina. Ekifo kino kyatwagala nnyo olwo mbaka eyajjayo kati n'atusindika tukomewo n'ayagala mwamwagala nnyo naye n'abaagala nnyo n'asalawo akomewo tubeere nga ate tumiitinga nammwe omulundi omulala ogwokubiri. Kati nga tetunnabakola kintu kirala kyonna, esaala emaze okuggwa n'ekigambo tukiwulidde, kati kye tugenda okukola, njabbasaba banange mwewoyo ku mabanga
tugondera ebiragiro bya government bulungi nnyo bale musembere omuntu umenya kubasimanyi wakite muina na masi nabagambye dda bale tuwa mabanga kintu kino kumanya ateeka okulaba nti so ajakuba atwaniriza mfo kino officially then tumale tuite councillor to be esimbio agenda anonya akalulu na yaje atwa ababuzeko ababulire kikyali then oluvanyuma labyonna tujja kumaza n'ekigambo kya Katonda ne waliwo mukama kyatuwadde okubanga tujjako gyemuli nakyo tujja kubanga tukibawa naye mu byonna tuli basanyufu nnyo basanga era tuli basanyufu ensonga esinga obukulu nti Yesu akola ki abaagala era alokola era akola ki awonya amina kale katwanize kiyamaani owekitundu kino ajese wetukwaniza mukitiibwa batuuze banange omanyi mu erinnya lya Yesu omuntu ayogera nga sooti saala tugiwulidde waffe n'abasinga wano tuli balokole era kati kulwa Katonda abagenyi tubafunye abano mubalabye bamufe abaali nabo mu biseera biri abamu twabalaba naye wagiddeko n'abapya era nabo bagenda tuyanjulira mu kifu kino kyemuwanki wano ku ggombolola kale n'olwekyo mu nnaku zino twawulira obubaka bugenda kubeerako wano naye ebyo Katonda agenda akola titwategeera nti alesaba abatume ba Katonda basobola okutubuulira ekigambo kya Katonda naye birungi era kati bazze muffe naffe nga tulibo kaakati n'olwekyo mu kifu kino kyebalimu kyemuwanji kugombolola wano abantu juzi twabalaba basingana wano naye abasinga wano be bali ku saala eno baali bangi mpaka eri nga tulonda kyama kansala waffe na kyamaani waffe naye kati ekifu kino kya mukisa kubanga kizemu abaana ba Katonda naffe nga weetuli kale n'olwekyo saabadde omwogezi w'olunaku wabula mbadde omwogezi w'abantu ba Katonda kale n'olwekyo omukolo oguguddewo lwa Katonda n'ensi yange Ate mwagala Katonda kyemani nga wagambye nti mwena mwagala Katonda ate muli balokola amina. Kino kifu kyammwe. Bana abatuuze bange ab'emuwanji nsanyusa obasanga mwebale kubeerawo kuba nti mwategedde nti tujja twala obuvunaanyizibwa ne mubeerawo mwebale nnyo mwebalire ddala neeyongera okubeebaza banne mwebale nnyo okutwagala mwebale nnyo okunjagala. Nenga bannange amwe bale nyo kulonda bulungi banne abe muwanji mwanda go mugwano mwampagira era mwanteekayo ayabudde bunnondoza tetuyina opponent sina opponent yenna ndi an opposite kitegeeza nti nze
kansalo mulonde siwe chiri chebaliza mukame echo ne mukume mukame bana abantu okubanga bali wano kansoke mbabuli ekintu kino nti serugoye icon checho kulabirako wakame ngagalo sketch pana echo mwana ono ono mwana ye icon serugo kubanga nti omulundo gwasoka okugenda mu kamera omwana ono chawe kifananya abantu nti amazima abantu je bali abali mu mbeere embi omwana omutata genda ako kusomero nga asula wabweru asula mu nsiko talina kyalya nenga abazadde abalina ye Uganda kusegera tulonda abakulembeze nzere kambabulire ekintu kino nga ndi mu kamera naweereza mnaweleza message nempeleza bifana nempeleza video abakulembeze baffe bonna tandikira kuba MP bonna bonna teri atala ba video y'omwana ono nete wali yavayo wa denogu neba n'abantu bavawa bava Kampala omwana obuyambi abufunawa ku bantu abatali na Uganda abali emitala wa mayanja nga bibafayo kubuza banangu omwana oyo ali wa kiki kigenda maaso abazadde babalina Niaba kulembeze bafebona na watu ukirira ya na waweleza message ni mba waweleza video ni mba gana ya wa mtuwa na temuba yamba niesafu na yuwa demu mtu nogu yajyo kugamanti umano ya yuwa wabula abantu weba tawantu wakatonda gilasu mlukubayo niba gama chomwa no ayambibwe era mtuwa na mkisa guna kubate gizanti kusoma we kudiramu amasomero agalindi omwana ono manji bonna bonna bamuwa basale amasomero era agenda kusomera bwerere okusoma nga kuzeemu nekyo mukikulu mpozi neebaza nnyo n'abo bonna bonna mwenna abali eyo nga mulaba video zaffe ku YouTube ne Facebook ne musobola okuba nga muvaayo ne muyamba ku bantu baffe abatalina buyambi oba bali mu mbeera ezifaananako bwe ziti era tukwebaza nnyo gwali eyo nga olina ky'amaanyi nnyo ky'otaddeko ku bantu bano n'abalala kuba tetukola ku muntu bantu bangi buli muntu nga tali bulungi tumutuukirira nitusobola okukola ki okumulaga ensi so yo yenna avaayo n'agamba nti nze kannyambe mu katono ke nnina naawe yakwata omutwalo gwa ssente oba 10 oba 15 mukama akongere ekisinga webale nnyo webalire ddala era neebaza nnyo ba praying mothers webale nnyo kyemukoze ky'amaanyi nnyo madamu Kalungi leero tolabiseeko naye mami ndi naye kyakoze ky'amaanyi nnyo mwebale nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala mu kyalo tutuuseewo abaana bo bangi nga bwe twakyogeddeko wabula nti tosobola gamba nti nno osobola okuwa buli omu ne osobola okukola ekyotwokoze kyosobodde era nga bwe twabagambye nti serugoye icon era yatugamba buli kimu ekyeyongerako kijja lwakuba nti ani kyekyokulabirako buli omu yamala kulaba ono eno muwanji okukiteeka ku kitimba nti kyankwanzi wali abaana abatali bulungi twatandikira kwani ngaasula mu nsi asu twamusanga kiro za mwenna mwabiraba siwe kiri wabula kati awo ngambira nti kyankwanzi please kyankwanzi zuukuka kyankwanzi zuukuka kuba abe kyankwanzi twebase kyankwanzi muzuukuke ke kaseera twerwanirire abavubuka kyankwanzi muzuukuke mwebase muli mutulo ensi etulekawo goge maze kino nga gwe tovuddeeyo kuwanika ddoboozi n'ogamba nti nebogamba nti olajanire Mr. President waliwo ekitali kituufu kyankwanzi tetuli bulungi okompeyalinga n'ebitundu ebirala bye tuyitamu mukitegeera nabadde ku TV ne ndaba gavumenti ng'ewa abantu b'ekyotera ssente mukitegeera mwabirabye gamawule gabadde gakosa jjo yes babawadde miliyoni 5 zakwekulaakulanya bavubuka naye ffe kyankwanzi bw'obuuza nti waliwo ekibiina ky'abavubuka tosaana kifuna si bwe kiri so banneffe tulina okwetandikirako abakulembeze baffe bo beebase ffe abantu tuzuukuke kati nze ama twebeere mu muzuukuke twetandikireko mwebale nnyo mwebale nnyo okuwuliza obubaka bwange kale mwebale
Amina. Nandibadema buza ya kendo na sija babuza kubanga siwa nunyuru wa byabufuzi na ye mukama mulungi ayogera sije ekyo ekyo muntu mulungi ajaba kikira bunyi kati sawe no twabakwebaza kwebaliza dala bring mothers ba mama abasaba wekitwe kibunu ba mama abasabe balaba omwana ono ne basola kubanga bayimirirawo era batulese nano lwalero nafe tubeerenga twegata ku timu eno nabe kyokola na ye twebaza mukama kubanga tetusobola tutambudde feka tutambule ne mama waffe tutambule ne representatives bangi nyo ababa praying mothers amina soka tugenda kwaniriza tata waffe nga ye nanyini mama aje atubuzeko abeeko ne kigambo kyayogera naffe muntu mukulu mugwanga munate muntu mukulu asibamu ekitiibwa atambule ne Katonda then oluvanyuma tugenda banjo lya mama waffe fena tugambe nti amina muwanji muwanji abantu be muwanji imana ishimwe cyane ishimwe murugo bameze neza mwebare nyo mwebare mwekubire mu ngaro amanya ne dobozi mwesije living stone kwavude Kampala ne timu eno bulijjo abasajja be batera okulembera ebintu naye kaakati ate omukyala yatukulembedde ekitegeeza nti abakyala musobola okukulembera abakyala mwenka bwe muba mwekubira mu ngalo abasajja muleka abakazi bakulembere mubakkirize mwebale nnyo mwebalire ddala bwe ntunulira abaana bano owa kamera tunuliza abaana bano enkya abamu be bagenda kubeera ba kamanda beba begenda kubeera bawule abasumba abasomesa ba headmaster be bagenda kubeera ba MP be bagenda kubeera ba ministers kubanga naffe wetuli lwali olwo twalinga bano naye kaakati tuli mu bifo by'obuvunaanyizibwa so abaana bano beetaaga okulabirirwa beetaaga okufuirwako beetaaga okusomesa beetaaga okuliisa beetaaga okwambaza beetaaga bwe balwala beetaaga okujjanjabibwa guno omulembe omuganda agamba temito emito gyegigumiza ate ezikookolema nago gaali magi kati bano magi naye enkya bajja kukookolema n'olw'ensonga eyo ng'eggwanga ate mu Afirika bagamba nti omwana taba wa muzadde omu omwana aba wa kyalo so ffe ng'eggwanga Uganda era nga ttiimu evudde Kampala abaana batukakatako abaana batukwatako sijja kusuubiza kyetujja kukola naye mukama mu maaso awo bwe tunaaba nga tuzeeyo mukama ajja atuyambe tulabe ng'abaana bano tubayamba mukama yebazibwe abasinga bavudde kawa Kampala tuli basajja barokole aye ababuulidde enjiri mutabani wange wakusatu mwana muvubuka yandibadde mu njaga yandibadde akuba ebikonde yandibadde anywa omwenge yandibadde anywa enjaaya naye abuulira Yesu bagamba bw'orokoka nti waya azivuddeko wamu ennaku zino nakizuula nti bw'orokoka zivaako kubanga nze mu mwaka ogw'ensanvu nali n'abacwezi bwe narokoka waya ez'abacwezi nezikutukako nali nywa omwenge bwe narokoka waya ez'omwenge nezikutukako nali nywa sigaleti bwe narokoka waya eza sigaleti nezikutukako nukudda kwezaani eza Yesu banange tuli bararu abararu tubafaanana ngaffe ono omwana si muraru maama ono atuleese si muraru abatuvuze si bararu omusajja ono naye musumba si muraru twazuula ekyama bwe burokozi nga Yesu Kristo asonyiwa ebibi byaffe byonna n'awonya n'endwadde zaffe zonna so abantu beeno mulina omukisa tuzze kubakyalira kubanga Katonda abaagala era alina pulaani ennungi eri obulamu bwammwe tumugenda kusigala kyekimu oyo maama mukyala wange
naye kati yandese yankulembede narongo waffe tumaze naye emyaka asatu mwena tulina abaana mukaaga abarokole bakkirizibwa kuwasa tuli bafaaza abafaaza tebawasa naye ffe abarokole tuwasa ate tuzaala ate abaana betuzaala emirundi egisinga baba barokole ante ente zaala ante embuzi ezaala mbuzi enkoko ezaala nkoko n'omurokole azaala murokole mukama yebazibwe tubakyalidde mwebale nnyo okutwaniriza mwebale nnyo okutwagala mwebale nnyo okujja bangi guno gwenze gwe gusonse naye si gwe gugenda kusembayo eri mange mukyala wange ye gwakubiri naye bwe tunaaba nga tuzze tujja kujja ate kuleva endala waliwo entanda gye tubasibidde buli omu enkuba yeyinza kumala ekyalo kyonna naye buli omu kyanaaba nga afunyeko mukama akikubalire era kuwereko omukisa mwebale nnyo okulokoka mwebale nnyo okwagala katonda mwebale nnyo n'okwagala ekitundu kyammwe mugondere abaami bammwe muwulidde chairman mbadde neerabidde mwebale nnyo chairman kutwaniriza awatali chairman titwandibadde tujja wano kubanga tutwefuga tuwuliriza amateeka ag'eggwanga chairman webale nnyo okutwaniriza kamera mukube ekifaananyi n'omulundi omulala nate tujja kukomawo mukama akuwa omukisa amuwonye asibiddwa mukama amusumulule mukama abeeko ekyamagero kyakukolera obe n'obujulizi ogambe nti abawulizi b'enjiri bajja wano ekyali kinsimbye wano ekyali mu bbeere ekyali mu ggongo omutwe gwali gunduma ekisimanyi ekibi akabengo okuva olwo kawona wanika emikono gyo ngenda kukusabira gamba ntayi mukama olunaku olwaleero yesu kristo omunazaaleesi ayawonyanga abalwadde nange mponya mponya omugongo mponya omusujja mponya olubuto mponya amagumba oba mukazi mponya ebbeere kanga ekitundu kyo kyona kyowulira nga mukama oyagala akiwonye kiteekeko woowulira nga wakuluma woowulira nga wakuluma kwatako mukama ali mukukunyiga mukama ali mukuwonya mukama ali mukusumulula mukama akukomako mukama akukolera ekyamagero mukama akuyamba tulinze obujulizi mukama yakukyalidde dda mukama yakukyalidde dda waliwo asumululwa waliwo awonyezebwa waliwo ekigenda yes gamba yesu nkwebaza kubanga omponyeza yesu nkwebaza kubanga onsumuludde yesu nkwebaza kubanga ondokodde mu linnya lya yesu tusabye amiina kubira yesu aleluya tugenda kuyimba oluyimba olugamba nti yesu alokola era awonya amiina nga tugamba nti yesu mulungi katonda si bulungi bannange n'okuwa obulamu n'obanga okyali mulamu olwaleero mulungi amiina n'okukuuma abaana bano ne babanga bonna balamu we bati they are still breathing bakyasobola okwogera they can talk they can play around they can eat food yesu mu aleluya n'okuyamba ono nadda ewaka naba gye yali asuga temuli babi temuli babi zetumusomesa jaba ejiza okuyima wegamba mulinnya lyetulibawanguzi mulinnya lyetuliba amaanyi
simu awona. Aleluya simu awona. Simu awona mulisa jage simu jigenda. Aleluya simu jigenda. Simu jigenda mulisa jage simu jigenda. Simu jigenda. Aleluya simu jigenda. Simu jigenda mulisa jage simu jigenda. Aleluya tuliba wangu si. Tuliba wangu si. Setani go gamba wansi ngolinya ebirwadde wansi yonaki wansi okulemera byonaki wansi rubale weno simanya no baita bati wansi rubale naki wansi kwetu sinza katondo wa amani. Amina. Amen. By the way katubabuli katuna kwetu sinza tebakuloga ngolina katonda. Haleluya. Amen. Na gamba setani wansi edogo wansi okulemererwa wansi ngoli nyanga tuli nyamina we ngamba Yesu waguru Yesu waguru kale tandi ka setani wansi emizimu wansi rubale wansi atobwavu wansi ebula wansi ebya sente wansi ebya milimu wansi daimoni wansi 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 ndogoliona wansi abalangi wansi masomize wansi ojokufa wansi obutasoma wansi obusiru wansi ate Yesu waguru Yesu waguru Yesu waguru Yesu waguru Yesu waguru Yesu waguru. Aleluya. Aleluya. Ya Yesu liri na manyi. Aleluya. Aleluya. Ya Yesu liri na manyi. Aleluya. Simulula liri na manyi. Aleluya. Kuonya na balwade liri na manyi. Aleluya. Simulula bantu liri na manyi. Aleluya. Tenda kubaonya liri na manyi. Aleluya. Ya Yesu liri na manyi. Hallelujah.
Nemba sanga nga mukyali balamu nga ne serugomulamu sebo chairman tweyanziza nnyo sebo webale kutukiriza kujanga mu kitundu kyo buli kaseera tetuze kuleta bya bufuzi tetuina kibiina kye tuze kuwagira abakukola abakugandi kino kino oba kino fetu wagira ekibiina kimwe kya mukama waffe Yesu Kristo era kye kitutambuza okutuuka wano tetuganye buli muntu wa dembo okubaka ekibiina kya wagira na yeffe nga ffe tuzze ku lwa mukama waffe Yesu Kristo. Aleluya. Tuyina ebibiina bye tuwagira naye tetugenda byogerako kuba si bye byatuleese era byaffe byakyama naye ekibiina ekitugatta kiri kimu kye kya mukama waffe Yesu Kristo. Ekyo ekibiina kigatta ab' FDC ne kigatta ab' NRM ne kigatta aba people power ne kigatta aba DP ne kigatta buli na abanupu fena tuli mu kibiina kimu kya mukama waffe Yesu. Amen. Tukulese wano olwaleero
nebaza mukama anayise nebatabani bange basatu waluo ni Fred ba Fred bombi abali awo ba Fred twaze nabo Daniel uno wano twaze na ye no mwami wange gwe maze na ye myaka 3 mwena na ye na mukama tukoze bulungi abana baffe balokose ne baweereza Katonda Katonda tuwadde omukisa era makakasa namu agenda bawo omukisa era baba tonalokoka njagala kukakasa omukisa gwenjogerako Katonda aguwa abo kaba mukiriza amen amen ejo kiwulidde omukisa gwa Katonda nkakoze seko Katonda nyabe ebyobufuzi owa NRM bwajja wano awaba NRM owa nupu bwana jana yajja kuwa banupu nafa aba Yesu omukisa gwaffe aguwa abo abamukiriza amen Kiriza Yesu Kristo kubera mulokozi wo sandi agade tuve wano ngatona lokoka amen bobera mu dini tobera mulokole otuulide sabo banyabo Bible eganti Yesu Kristo liye kubona amazima no mulamu buli enali mu Kristo Yesu ye mulokole Bible egamba nti Nti Katonda bwe yayagala ensi n'okuwaayo n'awaayo mwana we omu yekka mu Yokaana esula 3:16 tibuli amukkiriza aleme okubula naye abeere n'obulamu obutaggwaawo bw'oba oyagala obulamu obutaggwaawo buli mu Yesu bw'oba oyagala obugagga buli mu Yesu bw'oyagala ebirungi biri mu Yesu bw'oyagala essanyu limuli mu Yesu nagambye abaana musirike n'abantu abakulu tusirike kubanga enkuba tetwagale tusange eno mukama yeebazibwe nze nali mukatuliki nnyo nga ndi mukereziya mpeereza era nali nsoma bubiikira bwoba oli mukatuliki mpanikira ku mukono okoze bulungi maama nange nali mukatuliki ate nga nzisangu nnyo bafaaza ekitiibwa nga ne Katonda mwagala nnyo naye nga nabulanga simanyi nti Yesu lyekkubo n'amazima n'obulamu nze nali nkokonya nga nsoma bubiikira nze gwe mulaba Yesu gye yansanga n'andokola nawe asobola okulokola eddiini si yerokola ekereziya si yerokola omuzikiti si gwe gulokola ekkanisa si yerokola siza kuvumirira madini madini malungi naye waliwo ate ekisinga obulungi oyinza okuba nti olugoye lw'ennyambadde lulungi naye ate nga jaketi ya chairman yerusinga obulungi eddiini si mbi naye ate waliwo ekisinga eddiini ye Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu kati kyenva mbakubiriza bannange mukkiriza Yesu abalokole Bible yaganti tewali agenda kulaba Katonda okujjako ng'akkiriza Yesu Kristo Bible yaganti omuntu akkiriza na mutima gwe okuweebwa obutuukirivu naye atula n'akamwa ke okulokoka Bible yaganti Yesu yajja okulokola n'okunoonya ekyabula Haleluya! Amen! Yesu teyajja kuleta musilamu, teyajja kuleta bukatuliki, teyajja kuleta buprotestanti. Yajja kulokola n'okunoonya ekyabula. Ogwo gwe mulimu ogwamuleeta ku nsi. Kati bw'oba tonna bakulokoka, njagala kutegeeza ekiseera kye kino kuba Yesu akomawo. Yesu akomawo ali ku luggya konkona ku mutima gwo. Agamba nti mukkiriza ayingire mu mutima gwo, anaakulokola. Bade ntudda omukama nanga nti waliwo omuntu ng'obadde mulogo oyina ebyobulogo mu nnyumba yo naye oyagala kulokoka oyinza obutavaayo wano wetuli naye wetumala jangu otulabe tugende twoke byonna byoyina setaani akutawanja abayina ebyobulogo bangi naye waliyo omuntu Katonda gwaŋŋambye tiyabikoye ayagala kulokoka ayagala tubyoke ffe twokya amalogo n'amasabo ate nebitatukola kabi konna kubanga wamaanyi oyo ali mu ffe okusinga setaani ali mu nsi bw'olokoka ofuna emirembe ofuna essanyu ofuna omugagga ofuna abaana ofuna abaana bo baba batya Katonda nze nazaala abaana mukaaga ate ffe waffe Buganda bw'ozaala abalongo baba alula abange nabagala tebagenda baalula
Nemba wa yeri Yesu. Baga mambu watabalula gafa. Na yoro alero bage omu ya fumbi duwa mkarono ono. Omuleza agenda kuwasa. Bonate bafanga ni wakwade sabalula. Na wakwasa Yesu Kristo. Abakuma. Lekera wakwesi gebi ntubi obulogo. Temina jebi kugasa. Bikutuwala kwa mtu wazi sentezo. Baku limbi na ulimbi ziwelele. Baku babu bi. Na yewe okiriza Yesu Kristo nganze. Okiriza Yesu Kristo na ufune mirembe. Zenjine miaka tano mumu kaga. Wano walu wabensingo obukulu. Na yenga babatu teka wa mubaga majigwe mkulu. Na ye Yesu wa ingi na mungu wa dauto. Amen. Obero la vika bulunji. Sente size zinyirizo omuntu. Yesu ya nyirizo omuntu. Amen. Oyinzo ganti zenchali mutonyo. Na nyiza chokuloko kanga sinasanyuka. Zenaloko kani nemi yaka kumine tano. Olwalero nemi yaka tano mumu kaga. Yesu achatula mubula mubange. Amen. Kireza Yesu akulokole. Vaku mwengo olokoke. Amen. Vamu mwenzo olokoke. Vamu mutamivo olokoke. Vamu mubio olokoke. Vamu vio nabio badokolo jeri Yesu. Amen. Bangande chema ni mulokola inane kanisa. Gendo ingire mu kanisa ya tule Yesu abele mulokozi wa muwereze. Amen. Haleluya. Amen. Teni sanyu lisinga kubera mu mukama wa fe Yesu. Amen. Amen. Fetu tambu dama wanga tuli nyenyo nyisirwa kubanga twasoma nyo. Na yelo akubanga tuina Yesu. Amen. Mukama yebasa. Amen. Bwe twabade tujja wano tetwaze basa bakalulu, tetwaze basa basente zamwe, tetwano nyembuzi zamwe, twaze kubabulira Yesu omwana wa Katonda omulamu. Amen. Tetujja na basa ba mafuta, esente za feza za tabde mu mafuta. Na yetu magala nyo, tetwagala muzikirire, tetwagala mugende mugeyena, tetwagala mufe, twagala mutegere Katonda omubwati. Amen. Ye Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amen. Amen. Mbega ilile chatu tambuza netuleka makaga fe, netuleke mirimu jafe, netuleka wana bafe, netuleka wana wetu wade tuinokolo lualero, netujaje muli ingate mwatu wade wade chikumi, chatu lese mukirize Yesu kusabero mulokozi wamu. Amen. Mbame kango ya gala kulokoka. Mulundi kwa kusoka. Toloko kanga kwa lualero ya gala kulokoka. Abana bano mubaze kema wega, kujaka abalokose. Abata lokose mubaze kema wega. Buli awaniso mukono kwa jangu wano kusabire sana. Aba sumba mje mnyambe kwa msumba Fred, msumba Dan. Buli akiriza Yesu Kristo. Toko ati wansonyo labanga akole chobusiru. Na ye chokola chekisinga amanyi. Buli asaze wakuloko kajangu kusabira umukisa mama jangu tofayo. Jangu loko ke, totia faza, totia dini. Yesu agenda kubuza weka, agenda kuyimirira weka. Zenajiri domo yoku muwe kuloko kambela wasi. I may come to the local number. Bobato never could look at Yangueli and Atana loko kaja ngweli Yesu. Katonda we gulunensi kweba za mukama abakirizo kulokoka. Ewo bo chari eyo. Gawandi agade pandanya musirike kabana bato. Bobo chari eyo. Gawandi agade kukiriza Yesu mulokozi. Sembera wano totia. Sembera wano Boboli eyo bawandi akando kulokoka kusabo sembere wanu muna chikazino tuina eda chikantini sembera mukama kuwa mkisa mulinjeri ya Yesu sembera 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 wanu toti ya mutu yena sembera sembera kukunja kabana sembera toti ya toti ya toti ya neoba muku toti ya toti ya sembera Nina kuenda ba sembera mukama kuwa mukisa mukama mukama kuwa mukisa amina eh wanike mikono wananga watu abakiza mu Kristo bakiza Katonda okay ay Yesu ay Yesu olunakolwa lero kukiriza mutima gwange Ngo mulokozi wange era Katonda wange Katonda wange okuva n'olwa lero
Valero. Yesu Kristo. Yesu. Zikiriza nti wafano zukira. Era gwe Katonda wange. Mulinye lya Yesu. Olwalero ndokose. Wandika manya gange mu kitabo ky'obulamu. Mulinye lya Yesu. Webale Yesu. Kubira Yesu engaleza amana. Tato malaika ndaba ndaba kuba mungalo ndaba esanyu mumuguru bajaguza olwabalokose mukama kwebaza Katonda ataremererwa banyweze bakulembere basomose mukama byonna ebijja mu maaso gaabwe bayambe bakulabe bayambe bakumanye batambuye matumu makubogo mu butukuvu n'obutuukirivu ng'okomawo okulalekanisa mukama amanya gaabwe gabeere mu kitabo ky'abatukuvu mu linnya lya Yesu beera nabo mukama bayambe bakulembere era omusaayi gwo gubayambe bawanguza ekibi na buli kimu ekibala kibatawaanya mukama kitange kigobebwe webazibwa Yesu webazibwa yinza byonna mu linnya erya Yesu nekitalabibwa muntu yenna naye mukama mpaana n'ekyamagero kyo kubanga wantonda mbeere mwana wo Thank you.
Et tu...